Olwaleero lwa Sande, ennaku z'omwezi 17, omwezi gwa 10, omwaka 2021. Tuyinza okugamba nti oba oli awo omwezi ogwekumi tuguyise makkati, tusigazzayo emyezi 2 gyokka okuba nga tumalako omwaka 2021. Nkimanyi nti bangi balina ebisoomooza, mwalina enteekateeka nnyingi nga mwebuuza nti ku lwaleero tuzituuseewa. Ebibuuzo bibeera bingi nga answer ntono. Oluusi ekikulemerera okuddamu, olina okusooka n'otula gwe nga gwe omuntu n'ogamba nti weewaasoba enteekateeka ze nalina nga ntandika omwaka 2021, wawa ensobeza we ziganya okutuukirira. Tetulina kwekwasa COVID-19, wadde nga nayo nsonga. Lwaki gamba nti tetulina kwekwasa COVID-19? Buli mwaka gugenda kubeeramu ekizibu. Guno omwaka ojja kugusa ku COVID-19, oguddako oguteeke mu muyaga, oguddako oguteeke ku byokulonda, oguddako okuteeke ku kufiirwa, oguddako okuteeke ku kulwaza. Kitegeeza nti ogenda kumalako emyaka ng'oli mu kwekwasa. Tuzze tukyogera nti si kya buvunaanyizibwa era si kya makulu okubeera nga buli nsonga ey'okulemerera, mu kifo ky'okunoonya solution onoonya excuse, onoonya byekwaso. Nandibadde nkola kino naye kino, nandibadde waggulu naye taata yafa, nandibadde bulungi singa nali nasoma, nandibadde bulungi singa nali nagenda ebweru. Nedda, ekyo ekiriwo kimala singa onoonya bw'olina okukikozesa obulungi n'okikozesa bulungi. Nze Sentongo Frederick Lugonvu, oli ku Lugonvu's Show. Nkwebaza abali mu bitundu bya Uganda ebyenjawulo. Oh, omwana yankubidde akayimba akampomedde, nja mukyazaako. In fact, nga ntandikira ddala program, kankabaweeko. Yankubidde akayimba akalungi ennyo, so nice. Njagala okwebaza muganda wange Simon Rock okuva mu Eagles, okuva mu Golden Production. Thank you very much. Njagala kukuba akayimba kano mwana ke yankubidde, tudigiddemu ffembi, ate bwe tunamala tutandike programu ey'olwaleero. Tetugenda kubeera mu mbeera yakwekubagiza buli kaseera, kino kiganye, kino kiganye, no. Naye nga njagala kwebaza, tusooke tuwulire akayimba kano, then tukomewo. Kikole nga Lugonvu, wuliriza Lugonvu, mwana wa mama, mwana wa tata. Lugonvu muwulire, alina ensonga. Kikole nga Lugonvu, wuliriza Lugonvu, mwana wa mama, mwana wa tata. Lugonvu muwulire, alina ensonga. Nzize nakaboza kanyuma leero, amatu gampeno. Frederiko Sentongo iya Lugonvu, nzalwayo kyamaganda mu Busubi eri mu Buddu. Yajjanga saga, tetwamanya nti ekiroto kye kinene. Ng'omwana Frederiko yayita mu bukubi, yabonaabona buvubuka bwe bammi, naye naguma. Omusanga anyumya Frederiko mazigo kaba. Oh, naye Lugonvu bw'ayogera ebigambo bye biba bya nsonga, abeera nafu y'amazima. Bw'owulira Lugonvu ogolokoka. Bigambo bya Lugonvu si bya katemba, apana. Akusomesa okukola n'omanya ki kye bayita okukola. Ennaku y'okukozesebwa Lugonvu kala kinyumya, okwejja mu nvuba Lugonvu kala somesa. Afrika yonna tuwuliriza Lugonvu Show. Gendako Bulaya, Latin America ne Buwarabu. Kikole nga Lugonvu, wuliriza Lugonvu, wuliriza Lugonvu, tonsubya Lugonvu, mwana wa mama, mwana wa tata. Mwana gwe. Lugonvu muwulire, alina ensonga. Lugonvu shonge. Kikole nga Lugonvu. Wuliriza Lugonvu. Wuliriza Yekka. Lugonvu. Walabya Lugonvu. Mwana wa mama, mwana wa tata. Lugonvu muwulire, alina ensonga. Tukaddemu gumu, katukaddemu one more time, tukanyumirwe. Tutandikirawo. It's a Sunday and it's a weekend, why not? Kikole nga Lugonvu, wuliriza Lugonvu, mwana wa mama, mwana wa tata. Lugonvu muwulire, alina ensonga. Kikole nga Lugonvu, wuliriza Lugonvu, mwana wa mama, mwana. Nzize nakaboza kanyuma leero, amatu gampeno. Frederico Sentongo iya Lugonvu, zalwa yekyamaganda mu Busubi eri mu Buddu. Yajangasaga tetwamanya nti ekiroto kye kinene. Ng'omwana Frederico yayita mu bukubi, yabonaabona buvubuka bwe bammi, naye naguma. Omusanga nyumya Frederico mazigo kaba. Oh, naye Lugonvu bw'ayogera ebigambo bye biba bya nsonga, abeera nafuya amazima. Bw'owulira Lugonvu ogolokoka. Bigambo bya Lugonvu si bya katemba, apana. Akusomesa okukola n'omanya ki kye bayita okukola. Ennaku y'okukozesebwa Lugonvu kala kinyumya. Okwejja mu nvuba Lugonvu kala somesa. Afrika yonna tuwuliriza Lugonvu Show. Gendako Bulaya, Latin America ne Buwarabu. Kikole nga Lugonvu. Wuliriza Lugonvu, wuliriza Lugonvu. Tonsubya Lugonvu. Mwana wa mama, mwana wa tata. Mwana gwe. Lugonvu muwulire, alina ensonga. Lugonvu shonge. Kikole nga Lugonvu. Wuliriza Lugonvu yekka. Walabya Lugonvu. Mwana wa mama, mwana wa tata. Lugonvu muwulire, alina ensonga. Wonderful, wonderful. Thank you very much. Sin bamuyita Simon Rock. I'm glad. Oh my God. Mbebaza. It's enough for me. It's enough for me. Thank you. Nja mukyazaako wano one day. Tuwayemuko yafunawo ekirowoozo kati Lugonvu Show kagikolera akayimba akalungi weka. That's our song. It's not my song. Kayimba kaffe, si kayimba kange. Let's subscribe. Oyinza okuba ng'oli mpya, mukwano, nkusaba tusubscribinge ku Lugonvu Show, nkwegayiridde. Twongere okugihypinga, twongere okulikinga, twongere okusharinga. Aba TikTok, thank you very much. Thank you very much. Simanyi kyesobola kubawa, naye gye bayita Lugonvu Show akayimba tukatambuze, osobola okukasalamu n'okatambuza, it's fine. Tukomyewo ku katabo ka Success and Failure Based on Reason and Reality, obuwanguzi n'okulemererwa nga weesigama ku mazima n'okufumiitiriza. Obisanga ku Lugonvu Show kwokka. Twagenda okuwunzika ku Sande ewedde. Jjukira nti akatabo kano kabeera ka buli lwa Sande. Puroguramu zaffe zitambula ku Mande, ku Lwokusatu, ku Lwokutaano, eno Mande, Lwakusatu, ku Lwokuna, ku Lwokutaano ne ku Sande. Kati zino ennaku endala zijjanga fira. Olwokuna lumanyiddwa lubeera lwa Ikwano Mutumbi, ate ku Lwokusatu tugenda kulusaako program egenda kuba eya Manya Ennyumba Yo. Tugenda kukubiranga pulaani y'ennyumba ey'ekirooto kyo. Gwateekateeka okuzimba, tukubalire ennyumba ye egenda kutwala ssente mmeka. Oli wadde mbugamba nti njagala kuzimba nnyumba bweti, ngenda kuba nga nkuleetera abakugu nga bakuba pulaani y'ennyumba eyo, bagikulage nga bwegenda okufaanana. Tebagenda kukoma gikuba, bakugikubalira okuva ku musingi okugisitula ku wall plate, bagisereke, bagiggale, bagisiiga erangi, bagiseemu tiles, bakugambye nti ennyumba yo gye weetaaga ey'ekirooto kyo, zino ze ssente ezeetwala. Okolerere kyomanyi. Ye Lugonvu Show, tukyusa buli kaseera. Twagenda okumaliriza ku lunaku olwo Sande ewedde, twali tutuuse wagamba nti ekikula ky'omuntu, era we twali tugenda okutandikira abantu abalemererwa. Wagamba bwe wati: abantu abalemererwa buli kye bakola bakitwala mu mbeera ya buntu. Tebawula nsonga zaabwe ez'obuntu n'emirimu. Beesigama nnyo ku by'obuntu nti basobola n'okusuulawo omulimu oguyinza okubaleetera amagoba olw'enjawukana ze balina ez'obuntu singa zibawo wakati waabwe n'omuntu gw'aba agenda okukola naye emirimu. Omuntu omwavu yagamba nti oyo sikola naye. Omuntu omwavu yagamba nti oyo situula naye. Omuntu omwavu yagamba nti nze oyo simwagala. Omuntu omwavu yagamba nti oyo yakirimu, nti aa, oyo sijja kukola bw'aba oyo, nze ŋŋambye binfe. Omuntu omugagga ne bw'aba yakyawaani. Kyova olaba omuntu omwavu bw'ayingiramu ebyobufuzi ebingi, atuuka akaseera ng'alina waatakyalya, alina gy'atakyayita, alina baatakyabuuza. Abantu abakyusiza obulamu bwabwe nga butandise okulowooza ssente, oyinza okulowooza nti tebamanyi byabufuzi, babimanyi, naye tebakkiriza nti bibafuga. Omuntu omwavu yakeera ku makya n'afuna enjawukana mu ddiini, naye omuntu ow'ebyenfuna tayawula ddiini, nedda. Akeera bukesi naga nti oli musiraamu, nti it's okay, oli mukatuliki, nti it's okay, oli museventh nti ati wali buzibu, oli musamize, nti gwomanyi totta abantu, nti tosaddaaka, nti nedda, oli wa bibyo. When it comes to business, personal wrangles zigenda bbali. Bwe tumaliriza business ne tukola buli kimu, wrangles ne zijja eziri personal. Naye osanga omuntu omwavu buli kaseera abeera awalana. Omuntu omwavu tasonyiwa. Omuntu omwavu buli kaseera abeera agamba, oyo namukyawa, oyo simwagala, oyo yantama. Ye muntu omwavu, which is wrong. Omuntu omugagga ku mutima tatereka busungu. Omuntu anaakulaakulana olina okusooka okukimanya nti togenda kwagalwa nsi yonna. Bw'oyiga nti togenda kwagalwa nsi yonna, kigenda kukuteekateeka omwoyo gwo ng'oli ne bwakusoza ogamba nti bonna tebalina kunjagala. Tewali nsi egenda esobola okwagala Lugonvu, nedda. Waliwo omuntu ajja okukera ku makya ge nti nze Lugonvu byakola sibyagala, ate nga ge mazima. Naye ekibuuzo ekiriwo nti eyagamba nti takwagala omumanyi? Bw'oba omumanyi, kale fine. Waliwo omuntu nga takwagala naye nga tomumanyi, oyo takukosa. Ne wabawo omuntu nga takwagala, yes, oyo takwagala. Lwaki omala obudde ng'omufaako, ng'omulowooleza, ng'onyiiga, ng'onakuwala? Nze gundi yaŋŋamba tanjagala, baŋŋamba gundi tanjagala, gw'omwagala. Waliwo embeera ng'omuntu takwagala naye nga naawe tomwagala. Kiringa okukera kwanjiraga nti musajja oyo nze yantama, akumanyi. Gwagamba nti wamutamwa, tomwagala, akumanyi. Kya busiru nnyo era kyabwavu okukyawa omuntu atakumanyi. Kya busiru era kyabwavu okuwala n'omuntu atakumanyi, takulabangako, tomulabangako, naye nga tomwagala. Kati ekyo kyatukuliramu, naye kiri mu mitima gy'abaavu. Mu mitima, obwavu tebutandikira mu nsawo, obwavu butandikira mu ndowooza. Omuntu takulowooleza mu mbeera yemu olw'okuba takwagala naawe n'otandika okunakuwala n'akujja ne ku mirimu gyo, nedda. Takwagala, gw'omwagala. Lugonvu simwagala, Lugonvu akumanyi gw'otayagala? Lugonvu yantama, Lugonvu akumanyi? Lugonvu simwagala, yakwagala? My people, togenda kwagalwa nsi yonna. Let's work with people. That's why osanga abantu bangi ku mirimu ng'agamba mbu this is my best friend. Gwe wasanga ku mulimu, obiraba nnyo ng'ovudde ku mulimu, bw'ova mu kampuni, bewali okubira amasimu, abali bakubira amasimu nga tonatuuka, ng'otuuse late, "How are you, kikwano? How are you?" Tebaddamu kukubira. Kitegeeza nti tegyali mikwano gyo, baali ba workmates bo, baali ba colleagues bo, gwe nobafuula mikwano gyo. Ekintu kye bayita omukwano kinene nnyo n'okusinga bwe tugikijabaata. Abantu beesanga bwesanzi ku Lugonvu's show naga nti nze oyo mukwano gwange, nga temwerabanga nako, my friend. Nedda, nedda. Oyo gundi mukwano gwange, oyo mukwano gwange. Si bwe bibeera. Either workmate wo, colleague wo, muyina ekibagatta. Kati bwe kiba nga mu mbeera bwetyo bweri, toyina kumalibwamu maanyi, toyina kutwalibwa olwo abagamba nti tebakwagala. Omuntu omwavu alimu okukola omulimu okubanga ga nti nze oyo simwagala, ani abitunda nti guni nti oyo sijja ggula. Bwe bwongo. Omuntu omwavu mu bwongo abeera ng'atunda ennyumba ye ne bamugamba nti muliranwa we alina ssente ayagala zikuwa, n'agaana okukkiriza muwa 500,000, n'agenda namuwa 400,000 aleme egguza muliranwa we. Naye neerabira nti muliranwa we amuguza 400,000, I mean, yaganya omuguza ku 5, n'aguza omulala ku 400,000. Gwaguziza ku 400,000, muliranwa n'amugula ku 500,000, namukolako amagoba ga 10,000. Kye bayita obwavu mu ndowooza. Atugambye abantu abaalemererwa buli kye bakola bakitwalira mu mbeera ya buntu, tebaawula nsonga zaabwe ez'obuntu n'emirimu. Beesigama nnyo ku by'obuntu nti basobola n'okusulawo omulimu oguyinza okubaleetera amagoba olw'enjawukana ze balina ez'obuntu singa zibaawo wakati waabwe n'omuntu gw'aba agenda okukola naye emirimu. Wabula ku ludda lw'abawanguzi, bo basigala bali ku mulamwa, tebagattika nsonga za buntu na mirimu, tebagattika nsonga za buntu na mirimu. Tebagattika ŋŋanda na mirimu, tebagattika mikwano na mirimu, tebagattika workmates na mirimu. Aa, tebagattika nsonga za buntu na mirimu. Tebafaayo oba gwagenda okukola naye omulimu amwagala oba tamwagala. Eriiso litunulira nnyo waafunira. Tekikwetaagisa kuba mukwano gwa Lugonvu okugula ku puloti za Lugonvu eza layisi. Aa, ofunira wa kyekikulu. Bakola buli kimu nga kyayagala kwe kufunamu singa obeera nga gwe alina ssente ze yeetaaga. Tafaayo ku ki kyokola, kyoyogera oba wajojja ssente ezo. Nze saagala kumanya. N'osanga olingaga nti oyo oyo musamize, nze sikwata ssente ze. Endowooza ya kyavu. Naawe musamize tokwata ssente ze ezo zonna z'olina, omanyi abaazikuwadde? Kyekibuuzo ekiriwo. Tokwata ssente ze musamize, ezo z'olina mu nsawo omanye amakubo ge zayiseemu. Kati bwaziwanze nze nenzikuwa, ziba zivuddeko ekyokuba nti za musamize? Eyo ndowooza ya bwavu. Ndowooza ya bwavu, kubanga atugambye abawanguzi tebalina kye bakola nga basinziira ku buntu, kubanga ebbanga lyonna babeera balowooza ku ngeri gye bayinza kukugyamu kye baagala. Abantu abaalemererwa mu kikula kyabwe baddira akantu akatono ennyo akabasoomooza ne bakazimbulukusa ne balufuula olusozi lw'ebizibu ebingi. Olw'okuba teyasoma ne kifuuka ekizibu, olw'okuba kitaawe yafa ne kifuuka ekizibu, olw'okuba ali mu kyalo ne kifuuka ekizibu, olw'okuba ng'akantu katono kalina okubuuka aveewo ne yeekwasaako myaka na myaka nti anti baatubba, anti munnange sizoni yagaana okubala. Buli kaseera n'obeera ku sizoni yagaana okubala, egaanye okubala, genda ku birala. Omuntu omwavu alemera ku nsonga eyandibadde ennafu ennyo eky'obulabe. Abantu abaalemererwa mu kikula kyabwe baddira akantu akatono akabasoomooza ne bakazimbulukusa ne balufuula olusozi lw'ebizibu. Buli kizibu bakiraba nga kinene, era n'omukisa bagulabamu obuzibu. Ti omuntu aliba omwavu n'omukisa agulabamu obuzibu, naye alifuna n'obuzibu abulabamu omukisa. Tewali njawulo. Buli kyogezaako okumulaga nti kifuna ng'alengera olusozi olukirimu. Omuntu omwavu mu mutima, kubanga obwavu butandikira mu mitima na ndowooza, ng'omubalira ddiiru asooka kunoonya waafiirwa nga tananoonya waafunira. Kyokka ebintu bino birina kutambula bibiri. Ebirowoozo bw'obissa ennyo kuwa woofunira n'otabissa kuwa woofiirwa, ogenda kutomera. Kyokka bw'obissa ennyo kuwa woofiirwa n'otabissa kuwa woofunira, togenda bitandika. Oyina kugamba nti kyenfuna kisinga kyenyinza okufiirwa, oba kyenyinza okufuna kisinga kyenyinza okufiirwa, n'obibalansinga. Bw'omala okubibalansinga n'ofuna okusalawo okutongole nga kuva mu mutima gwo. Naye abasinga ekyo tebakirina. Ekitabo kye tuliko, Obuwanguzi n'Okulemererwa nga Weesigama ku Mazima n'Okufumiitiriza, ekyawandiikibwa mukulu wange Hamis Kigondo. Tukyatambula. Bwe tunaamaliriza kino, tujja kugenda ku kitabo ekya Reason as the World Masterpiece. Endowooza yaffe yeetambuza ensi. Endowooza yo bw'efa, n'ebigere bigenda kufa. Endowooza yo bw'efa, enfumiitiriza yo n'efa, endaba y'ebintu egenda kufa. Mu ndowooza yo bw'oyingizaamu okulemererwa, n'ebirowoozo bigenda kutambulira kulemererwa. Endowooza yo bw'oyingizaamu bandoga, buli kimu ogenda kulaba nga abakuloga. Endowooza yo bw'oyingizaamu nze byagaana, buli kimu ogenda kulaba nga byagaana. Endowooza yo bw'oyingizamu nti sisobola, buli kimu ogenda kulaba nga tebisoboka. Nedda, endowooza yo gifuula engagga, endowooza yo gifuula empanguzi, endowooza yo gifuula ey'ensonga, kubanga yegenda okukufuga. Ekyo bwe kigaana, ogenze, ogenze. Ebirowoozo byabwe babibalira nnyo ku bizibu, kabibeere ebitono bitya, ekibaviirako okwetamwa embeera era ne bamaliriza nga tebalina. Budde bulowooza ku bibatwala mu maaso okuggyako okulowooza ku bizibu. Buli kaseera gavumenti etwavuwaza, buli kaseera banziba, buli kaseera ekibanja kyaffe. Omuntu eh, anaagaggawala bamubbako ekintu n'atambula n'anoonya ekirala, naye gwe bakubbidde we wasigala paka mirembe na nnaku. Buli kaseera weewo nti kiki ntya nti nkungubaga. Bw'ofiirwa osula ku malaalo. Wangi bw'ofiirwa osula ku malaalo. Tulina ebintu bye tutalina kwekwasa, obulamu bulina okutambula no matter what, obulamu butambule, tewesiba kantu. Kibaddewo nti kibaddewo, ki ekiddako nti kutambuza bulamu nti yes, let's go ahead. Naye ekyo batono abakirina. Abawanguzi balina enkola ey'okuzuula obunafu obwa bannaabwe abaavu era kuno kwe basinziira ne babukozesa ne bafunamu bye beetaaga. Omugagga anoonya bunafu bwa mwavu, omugagga anoonya bunafu bwa munafu, omugagga anoonya bunafu bw'oyo yalemererwa. Bw'oba tosobola kutambula kugenda Kampala, omugagga katambule agende mu Kampala aleete emaali ajje agikusuubuze akufuneko amagoba. Abawanguzi balina enkola ey'okuzuula obunafu bwa bannaabwe abaavu era kuno kwe basinziira ne babakozesa ne bafunamu bye baagala. Omwavu w'atwalira obudde nga afumiitiriza ku bimunyiga ku mutima, ye omugagga w'akolera olukujjukujju n'amukozesa nga bw'aba ayagadde era n'amuggyamu ekyo ky'ayagala ne yeeyongerayo. Akadde k'omala ng'okungubaga nedda, situka otambule. Waliwo wano ekigambo ekigamba nti emikwano, emikwano, era ndowooza sande eno tugenda kukoma ku kibayita emikwano. Omanyi mikwano gyo gye gitya? Omanyi ddala baani mikwano gyo? Kye natandikiddeko nti tulema okwawula wakati wa friendship, ba colleague ne ba workmates. Workmate wo n'omufuula mukwano gwo, colleague n'omufuula mukwano gwo, partner n'omufuula mukwano gwo. Osobola okuba ne partner wo naye nga si mukwano gwo. Omuntu nga si mukwano gwo kitegeeza nti mulabe wo? Nedda. Omuntu okuba workmate wo tekitegeeza nti alina kuba mukwano gwo, nedda. Omuntu asobola okuba nga workmate wo naye nga si mukwano gwo. Omuntu asobola okuba nga partner wo naye nga si mukwano gwo. Omuntu asobola okuba nga colleague, nga bingi bimukola byonna muli mugundi yemu, naye nga mulina ekibawula. Ate tekitegeeza nti olwo muli balabe na balabe. Aa, abantu bwe mutafaanaganya ndowooza tekitegeeza nti balabe bo. Abantu bwe muli mu kilaasi emu, bwe muli mu nnyonyi emu, bwe muli mu ggwanga erimu, bwe muli mu mulimu ogumu, bwe muli mu kampuni emu, tekitegeeza nti balina kufuuka mikwano gyo bonna. Apaana. Tuwuliriza ebigambo bino. Abaalemererwa bateeka nnyo obuntu mu buli nsonga, kababeere bantu bannaabwe. Singa ozza ku bbali omuntu eyalemererwa n'omusaba olukalala lw'ebintu eby'omuwendo by'alina, kyagenda okusookako ye mukyala we. Omugezi onywawo egiraasi y'amazzi. Kati waliwo abaga nti eh, siba kya muwendo kye ekyebbeeyi kyange, eky'omuwendo kyange, zaabu wange. Kanywewo amazzi nzije tutandikira. Bino ebintu mhm. Kyagenda okusookako ye mukyala we, so ng'omukyala muntu eyeetegeerera, asobola n'okukeera enkya n'asalawo n'akuviira singa omugagga aba amusigudde. Ekyo obwedda kyenjagala otegeere, ekyo obwedda kyenjagala otegeere. Omuntu, kankuddiremu ekintu kino, singa ozza ku bbali omuntu eyalemererwa n'omusaba olukangaga lw'ebintu eby'obuwendo by'alina, kyagenda okusookako ye mukyala we, so ng'omukyala muntu eyeetegeerera, asobola n'okukeera enkya n'asala oba n'akuviira singa omugagga aba amusigudde. Mu ndaba yange, mu ndaba ye, mu ndaba ye, ekyo tukiwa ekitiibwa. Si kya bwenkanya omusajja omwavu okubeera awo n'alowooza nti yalina obuyinza obwenkomeredde ku mukyala we. No. Omukazi asalawo n'agenda. Kyekintu kye twagamba mu puroguramu ewedde nti omuntu omwavu, omuntu omwavu mu birowoozo na buli kimu, omukazi anoba n'asaba, omwavu n'asaba oluwummula asortinga family issues, naye bw'aba agenze aba agenze. Kyekintu kyagambye nti mu ndaba yange si kyabwenkanya omusajja omwavu okubeera awo n'alowooza nti yalina obuyinza obwenkomeredde ku mukyala we. Mu mazima teri muntu asobola kubeera na buyinza bwankomeredde ku muntu munne, era kino kigendera ddala ne ku baana bo. Ee, tuwulire wano. Abaalemererwa bateeka omuwendo mungi ku baagalwa baabwe, era kino nno njagala okukutegeeza nti kiteeka ebitundu 50 ku buli 100 ku nsonga lwaki abakyala n'abaami bangi balemererwa ne bafundikira nga baavu bali mu nga baavu bali ba lukyolo. Abaalemererwa engeri gye baagalamu omukwano guba gubasaza mu kabu, era ebiseera ebisinga bajja amaaso ku ebyo bye baba banditaddeko amaaso ebiyinza okubayamba mu bulamu bwabwe. Abantu bangi bagamba nti abantu abagagga tebalina love. Nedda, balina love, naye tabajja ku mulamwa. Buli lwoba ng'olina ekintu kyokola naye nga kikujja ku mulamwa, kya bulabe. Buli lwoba ng'olina ekintu kyotuuseeko, oba ng'olina ekintu kyagala, oba ng'olina ekintu kyokola naye nga kikujjako endowooza yo n'entegeera yo ey'obuntu, kya bulabe, kya bulabe. Kaakati abantu bangi atuuka n'agwa mu mukwano. Nze omuntu akeera ku makya n'obalaba nga omusajja abuyaana mbu nyangu wagenda waka kusanga mukyala. Yes, well and good, naye bw'oba ng'okyalina byokola, omukyala ayagala ssente wadde naawe akwagala. Munnanga nti kakati bwe siiyanguwe bajja kumubba. Kati bagenda otya kumubba? Lwakuba nti toliiyo mangu. Waliwo agenda omubba olw'okuba oli mwavu, tomuwa byetaago. Abaavu tebayagalwe? Nedda, si kyeŋŋambye. Naye bw'oba olina omukisa ogukolerera famire yo, kolerera famire yo. Simanyi oba ompulidde bulungi. Abaalemererwa engeri gye baagalanamu omukwano gubeera gubasaza mu kabu, era ebiseera ebisinga bajja amaaso ku ebyo bye baba banditaddeko amaaso ebiyinza okubayamba mu bulamu. Omusajja oba omukazi omwavu asobola okukola ekintu kyonna wansi w'enjuba asanyuse omwagalwa we mu mbeera eza bulijjo, ekitali kibi. Kyokka nga bwe nsinziira ku mazima n'okufumiitiriza, kino kikyamu. Omukazi, omusajja omwavu mu ndowooza, omukazi amukyayisa abeewaabwe, omukazi amulekuliza ku mulimu, omukazi amugja ebweru, omukazi omukazi buli lwotandika nga akaseera n'owulira ng'omukazi akuvuga mu buli kyokola, manya nti otandise okulaba obubonero oba failurism into your minds. Naawe omukazi, omusajja bw'abanga akujja ku mulamwa, omusajja n'akujja ku mulimu nga tunnamaliriza, omusajja n'akujja nga yakuvuga buli kimu, anti omusajja, anti omusajja, anti omusajja, manya ebiddako onaabiraba. Gye buva ne gye bwenkana mu nsi yonna olwaleero, omukazi alina emikisa mingi egy'okutuuka ku buwanguzi bw'ogeraageranya n'omusajja. Njagala owulirize wano. Gye buva bwenkana mu nsi yonna olwaleero, omukazi alina emikisa mingi egy'okutuuka ku buwanguzi bw'ogeraageranya n'omusajja. Nga bwe kuba kugaba mirimu, amakampuni mangi ennaku zino gatunuulira nnyo abakazi okusinga abasajja. Kino kiyolekera nnyo mu makampuni ag'enjawulo nga zi bbanka, ebitongole bya gavumenti, ag'ebyempuliziganya, ne bwe ba kampuni eyange eya Ham Enterprises Uganda Limited, ne bwe ziba kampuni ezange eza Lugonvu, ogenda okulaba ng'abakazi be basinga. Munyinamu abasajja aba abali ku permanent, aba abasigadde bakazi, abaana bonna bali ku kamera bakazi, bawala. Naye lwaki? Katuwulire ensonga. Abakazi ebiseera ebisinga babeera b'amazima. Njagala ompulirize bulungi ensonga. Abakazi ebiseera ebisinga baba b'amazima, bafaayo ate nga bagumiikiriza okusinga abasajja, era nga bino bisaanyizo bya nkizo nnyo mu mulimu gwonna bwe guba nga gwakutambula bulungi. Kyova olaba nti tekiteera kulabikalabika okusanga omusajja ng'akola emirimu egikwatagana n'ebyokula. n'ebyokulabirira bakasitoma wabula ojja kwesanga ng'ekyo ekifuula abakyala okubeera ab'enkizo era kye kibafuula abanafu era ng'ekyo si era ng'ekyo si kirala y'engeri gye bakwatibwamu gye bakwatibwako ensonga ezitali zimu ku mitima. Omukyala anywa mu banne akendo mu buvumu y'oyo alina obusobozi obuyita mu mbeera nga tafudde ku ngeri gy'emukosezza ku mutima. Mu ndaba yange ng'omuntu, omukyala alina obusobozi obufuga obulumi bw'awulira ku mutima. Alina obusobozi okutuuka ku kintu kyonna ky'aba ayagadde mu bulamu bwe. Waliwo w'otuuka akaseera ng'embeera ekunyigiriza naye ereme kudayivatinga. Waliwo w'otuuka akaseera nga abakozi banno bakufuukidde ekizibu baleme kudayivatinga. Waliwo w'otuuka akaseera ng'olaba ng'ebiganye, lema kuva ku mulamwa, sigalako opambane obalage nti osobola, ogenda kutuuka ku buwanguzi. Omukyala okulemererwa ebiseera ebisinga kuba kusalawo kwe ng'omuntu. Omukyala okulemererwa ebiseera ebisinga kubeera kusalawo kwe ng'omuntu. Singa obeera omuwala omulungi kaalaala nga bakuyiwako amazzi nga bakuyiwako amazzi baganywa, oba olina kikyamu ki ku mutwe okusalawo okugwa mu mukwano n'omusajja gw'omanyi obulungi nti naye kennyini tasobola kwebeezaawo? Kanganywe. Simanyi oba muwuliddewo. Singa obeera omuwala omulungi kaalaala nga bakuyiwako amazzi baganywa, oba olina kikyamu ki ku mutwe okusalawo okugwa mu mukwano n'omusajja gw'omanyi obulungi naye kennyini tasobola kwebeezaawo? Bangi singa obabuuza bajja kugamba nti maanyi ga mukwano. Abantu bangi bw'obagamba okubuulira omukwano bwe bagutegeera bajja kugamba nti kyekintu ekirungi ennyo ekitali kyangu kyakunnyonnyola, nti muzibu nnyo, tegutegeerekeka, ekiyinza okuba ekituufu mu ngeri emu oba endala. Wabula nga bwe tusinziira ku mazima n'okufumiitiriza, kino kikyamu nnyo era mu nsonga ezeekuusa ku buwanguzi. Era ne mu nsonga ezeekuusa ku buwanguzi, kyangu nnyo okubeera awo nga walemererwa wabula ng'oli mu mukwano guli fanfe ne munno, naye kino mwana wattu tekikuggyako kuba nti walemererwa. Love tebajjako kuba nti muli baavu. Love tekujjako kuba nti tolina mulimu. Love tekujjako kuba nti tewafunye kyakulya. Love tekujjako kuba nti landlord akubanja. Love tekujjako kuba nti waka omwana mulwadde. Naye bwe muba nga mwagalana mutya, temusobola era temulina kwerabira ebisoomooza ebiri mu maaso gammwe. Nedda. Buli muntu azaalibwa n'eddembe lye era nga yeetegeerera, kyokka bwe tumala okufuuka abantu abakulu abategeera obulungi nga n'emitwe gikola bulungi, olwo kiba kitukakatako okufuna ababeezi nga tutunuulira ebisaanyizo ebyo bye tubaagalamu, era bino bye bitusinziiza, era bino bye bitusikiriza okubaagala. Endowooza eyange egamba nti mu kwongereza ku biri byonna bye tutunuulira omuli n'embeera eza bulijjo, ennyingiza y'omuntu oyo gw'oba osiimye kye kimu ku bikulu omuntu yenna bye yandibadde akulembeza okutunuulira, kubanga kisalawo kinene ku bulamu mwe mugenda okuwangaalira. Omuntu gw'ogwa naye tebagamba nti gwa mu mukwano n'eyamala edda, naye gwa mu mukwano n'omuntu akulaga nti atambula, ne bw'aba ng'ali kwemu naye ng'akulaga nti asitula ekigere, ng'akulaga asenvula, kubanga ekyo kyakola kye kigenda okusalawo enkya yammwe egenda kubeera etya. Omwagalwa wo oyo asobola obutaba bano abagagga ba bijodolo, kyenva okugamba, naye era asaanye okuba nga bw'omwetegereza obubonero bumwakirako obulaga nti gy'alaga alabayo era nga atunuulidde obuwanguzi, so si mpale enywera mu bagenda kuvuma. Temuvuma abasajja, temuvuma. So si mpale enywera miguwa. Abasajja bagenda kubakalakata. N'obeera omusajja, omukazi n'akeera ku makya n'agenda n'akola, n'osigala ng'otudde, n'osigala ng'oli mu buliri, omukazi ng'akedde genda kukola ng'oli musajja, omukazi n'agenda ku kyeyo ebweru nga yaliisa famire, nga yaweerera omwana, yakuliisa ewaka, yakulabirira ng'oli musajja ddala. Zuukuka, zuukuka. Omwagalwa wo yasobola obutaba bano abagagga ba bijodolo, naye era asaanye okubanga bw'omwetegereza obubonero bumwakirako obulaga nti gy'alaga alabayo, era ng'atunulidde obuwanguzi so si mpale enywera muguwa. Alabikirawo nti ye olugendo lwatambula lwakulemererwa. Nga taata, muwala wange mutwalira ddala ng'ekyomuwendo, era nga sisobola kumuwa kumala gamukwata ne mmukkiriza okufumbirwa omusajja gwe ndabira ddala nti ky'ayinza okumuwa gwe mutima gwe omulungi gwokka. Oli n'akubuuza nti kaakati oteeseteese omwagalwa wo okumulabirira otya? Nze nja mulaga laavu, nze nja muwa laavu, nja kumwagala, ate n'amaanyi nnina, nja kumubiibiita. Ebyo byonna bya buwumba tuutu, ebyo byonna bya busiru ebitaliimu nsa. Ebyo ebya nja kumuwa laavu tebikola. Laavu temugirya, laavu teteeka mmere ku sowaani, laavu teteeka ddagala waka, laavu teteeka ssente mu ssomero omwana asome. Nedda, laavu ebeewo n'enkulaakulana ebeewo. Katweyongereyo. Omusajja aba agenda okutwala muwala wange mba mmusuubira okuba nga ajja kusobola okumutuusaako ebyetaago byonna. Buli muzadde kye yandyagadde. Laavu ejje naye ng'ejjira ku laavu enjavu tenyuma. Era temulowooza nti abagagga tebalina laavu, nedda, bagirina naye ey'obutegeevu. N'osanga omusajja ng'ekyamakulu ky'alina kwe kukuwa haaga, ekyamakulu ky'alina kwe kutambula eddakiika ana, nakkakkana ku mirondo, nakkakkana ku simanya zimusitula, n'agenda ewa Musa wa Aginensi. No, ebyo byonna bya butaliimu. Omusajja agambye, omusajja aba agenda okutwala muwala wange mba mmusuubira okuba nga ajja kusobola okumutuusaako ebyetaago byonna, era nga n'ebiseera bye eby'omu maaso birabikirawo nti bitangaavu. Asobola obutaba mugagga naye ng'akulaga alina future. Lugonvu si mugagga naye asobola okugamba nti munnange taata, ndi mu kutetenkanya nkola mbeeko wentuuka, lwaki tompa muwalawo? Lwaki mukazi wange tabeera musanyufu nti bba wange si mugagga naye tulaba gye tulaga, kubanga akeera n'akola nnyo ne yeebaka essaawa 3 olunaku, akeera n'akola nnyo ne yeebaka essaawa 4 olunaku, akola Monday to Sunday, alaba gy'alaga, naye gwe mwakkakkana. Wabula wadde nga guli gutyo, ku nkomerero ya byonna siyinza kusimba nakakongo kulemesa muwala wange kufumbirwa musajja singa ye aba asazewo nti gwayagala. Wulira obugagga bw'obwongo. Mwami Amisi Kiggundu, nyina enkoko yo. Seggwanga, Seggwanga ng'amaze okuwa ebyetaago bye yandyagalizza muwala we. Muwala wange sigaana kufumbirwa, naye funa omusajja akulaga nti atambula. N'amaliriza ng'agamba, wabula wadde nga guli gutyo, ku nkomerero ya byonna siyinza kusimba nakakongo kulemesa muwala wange kufumbirwa musajja singa ye aba asazewo nti gwayagala. Okusalawo kwe mba nja kukussaamu ekitiibwa bwe kiba nga ye alaba kye kigenda okumuwa essanyu. Tubeerawo nga tusinziira ku ngeri gye tusalawo ku nsonga ezitali zimu, kubanga bwo obulamu bwe butyo bwe butambula. Y'ensonga lwaki omuzadde kabeere nga ayagala atya omwana we tasobola kukola kibonerezo kya Kabeere ng'ayagala nnyo omwana we tasobola kukola kibonerezo kya mwana singa aba ng'avunaaniddwa omusango ne gumukka mu vvi. Ne bw'ayagala atya, amateeka tegayinza kumukkiriza olw'ensonga gulumayaguza, era nga gano ge mazima. N'olwekyo omuntu tateekeddwa kutunuulira kulemererwa ng'ekkubo gy'ayinza okuddukira. Tokikola. Abaalemererwa balina omukwano mungi eri abaagalwa baabwe kubanga bokka be babeera balina gye bayinza okuddukira bwe bamala okulaba nga balemereddwa buli kimu. Kye bakola, baddira bakyala baabwe ne babaagala nnyo, naye kino tekibataasa kubanga ne bw'oba nga omukwano oguyina gukuyikira gutya oba guyikira gutya eri mukyala wo, ku nkomerero ya byonna oteekeddwa okumulabirira. Kyenva okukugamba asobole okubeerawo ku nkomerero ya byonna, ne bw'oba omwagala nnyo oteekeddwa okumulabirira asobole okubeerawo. Labirira mukyala wo. Bwe muzaala abaana oteekwa okubalabirira, okubafunira aw'okusula, okubaliisa, okubasomesa n'okubatuusaako kalonda omulala yenna gwe beetaaga okusobola okubeerawo, era nga bino tosobola kubifuna mbu olw'okuba olina omukwano mungi eri maama w'abaana. Nedda, oteekwa okubinoonya. Mugyewo okwesiriwaza. Feraavu, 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 feraavu. Abaana mubalabirire nga mukola. Oba omukwano oyina mungi gutya oba mutono gutya, okwebeezaawo mu bulamu lyo lisigala tteeka. N'olwekyo njagala okuba nga nkikkaatiriza nti obuzito bw'ensawo nsonga nkulu nnyo omuntu yenna gy'asaanidde okutunuulira bw'aba nga alonda omubeezi. Omwagalwa wo asobola okuba nga mu kaseera w'omusangidde nga mazima tannatuuka ku buwanguzi, naye era twala obudde omukubemu ttooki olabe oba ng'aliko obubonero obulabika obulaga nti mu maaso gy'atunudde ebiseera bitangaavu. Wadde guli gutyo, era ebiseera ebimu waliwo abantu abakwatagana ne bakola bombi obutaweera yogayoga nga mu ntuuyo zaabwe buwanguzi kwe balaba. Omuntu nga musanyufu ku mutima kwokka tasobola kufuna ssanyu lya nkomeredde. Olw'ebyo alina okuba nga asobola okwetuusaako ebyetaago. Okulemererwa okutuusa ebyetaago eri amaka go y'emu ku nsonga eziviirako amaka mangi okuyulikamu ne gasasika. Essanyu ery'omutima kyokka ng'omutima ng'olubuto lukalu, enjoka zirutokota, toyinza kuliyita ssanyu. Ffe tuli basanyufu naye ng'enjoka. Y'ensonga lwaki mulabye emirundi mingi abantu bangi nga baavu naye ng'ewaka waliwo omukwano. Omukyala agamba nti mwami wadde nkwagala nnyo, ka ŋŋende njiiye. Gy'agenda tadda, amaka ne gayulika olw'embeera eri ewaka. Temukema bakazi, njogera ku basajja. Abantu bayayaanira kuwangaala mu nsi nga balina omulamwa, so si kubeera mu bubeezi. Aa, mu butonde singa omusajja awasa omukazi n'azaala n'abaana, eno essuula nkambwe naye y'amaka ate yaffe etukwatako ffenna. Muganda wange, etukwatako ffenna. Mu butonde singa omusajja awasa omukazi n'azaala n'abaana, ateekeddwa okubeera omwetegefu okwaŋŋanga obuvunaanyizibwa obujja n'okubeera ssemaka. Abaana ab'obuwala ojja kwesanga ng'ebiseera ebisinga bakula batunuulidde nnyo bataata baabwe. Kiyinza obutabeera mu bya nsimbi mwokka, naye bawulira nga buli kimu kitebenkedde singa babeera kumpi ne bakitaabwe. Yes, gano ge mazima. Bataata babeera n'omukwano mungi eri bawala baabwe. Tekitegeeza nti abalenzi tetubaagala, tubaagala nnyo, naye tubatwala nti abo bajaasi baffe. Kati bano tusigala tubabembejja kubanga olaba nnyo n'abawala. Abawala babeera n'omukwano mungi eri bakitaabwe okusinga eri bannyaabwe, ate abalenzi babeera n'omukwano mungi eri bannyaabwe okusinga bakitaabwe. Mujja kunjulira, mujja kunjulira. Agambye nti omwana omuwala bw'akula ekiseera bw'akula ekiseera ne kituuka n'afumbirwa. Wano mbadde sinatuukawo, wano mbadde sinatuukawo, mbadde wano. Bakitaabwe babeera babalabanga ekyokulabirako mu bulamu, nga kyonna ekibatuukako buli kadde gye bajuliza okukiroopa. Nga bakyali bato bakitaabwe babalabanga bakabaka era be bazira baabwe. Gwe taata, gwe taata olina okucreatinga embeera nti ndi muzira. Olina okucreatinga embeera nti ndi mugagga ewaka. Olina okucreatinga embeera nti baana bange nze nzitowa. Naye ekyo kicreatinge nga tokiimitatinga bwemitatinze, ng'okiteeka mu reality. Okukissa mu reality olina kuba ng'okola. Nga bakyali bato, bakitaabwe babatwala nga bakabaka era be bazira baabwe. Omwana omuwala bw'akula ebiseera Omwana omuwala bw'akula, ekiseera ne kituuka n'afumbirwa, ekifo kiri kye njogeddeko ekibadde mu kitaawe, ebintu bikyuka ne kiddamu ne kidda mu mwami we. Kino kituzzayo nti obuvunaanyizibwa taata bw'abadde nabwo, ggwe omwami gw'ogenda okubwetikka. Emmere taata gy'abadde agulira omwana ow'obuwala, gwamuwasiza gwogenda otandika ogigula. Pads zabadde amugulira, okira otya ku makya nogaa nti gwe omusajja tosobola kugulira mukyala wo pads? Buli kakibeere ekizigo kyabadde amuwa butuuka nga buvunaanyizibwa bugwe nga omwami awasiza. N'olwekyo kituzayo nti laava enjavu tenyuma. Kola sente n'omukwano gubeerewo, so sikeera ku makya wevumbike mu buliri, temugenda kulya laavu. Nedda, kasita tweyagala, kasita twagalana, kasita omuntu wange andi ku lusegere, apaana. Abaagala obiwulira bajja kubiwulira. Omusajja ateekeddwa okutunuulirwa nga kabaka, si eri abaana be bokka, wabula n'eri ab'amaka ge bonna, nga ne nazaala, nga ne mulamu, nga ne mukobwa jjaga nti kabaka. Tokkiriza ng'okusiibula omuko ku buko n'otabako ky'omuwa. Olina okucreatinga fear gye wacreatinga mu baana, olina otandika ogicreatinga mu bantu bonna abakwatagana ne mukyala, okubanga n'eri taata waabwe bamutwala nga kabaka. Okubeera ssemaka kijja n'obuvunaanyizibwa bungi. Tekikoma ku kunoonya ssente zirabirira waka kyokka, naye n'okuwa obukuumi eri mukyala wo n'abaana. Bateekwa okuwulira nga balina obukuumi obumala buli lw'obeera nabo, era nga obate, era, era nga, buli lw'obeera nabo, era ng'oba oteekeddwa okubeera emmundu yaabwe emmenye. Ng'omwana w'omuwala bw'ayimirira mu banne n'akangazza nti nja kubaloopayo ewa taata, ate ye omukyala acha, ate ye omukyala akyusaamu katono n'agamba nti nja kugamba bba wange. Omukazi yenna bw'atuuka akaseera nga confidence takyagiraba mu mwami, ng'agiraba mu kansala, nga takyagiraba mu mwami, ng'agiraba mu ssentebe wa kyalo, nga takyagiraba mu mwami, ng'agiraba mu wa muluka, nga takyagiraba mu bbaawe, ng'agiraba mu Ssaabakristo, nga takyagiraba mu mwami, ng'agiraba wa musumba, pasito oba sheeke, manya gw'olina okuba asembayo. Ky'otasobodde kukola tewali mulala asobola kukikola. Gwe last resort eri ebyetaago bya mukyala wo. Naye bw'atuuka nti mbadde ŋŋamba oba tugendeko ewa pasita gundi, mbadde ŋŋamba oba tugendeko ewa kansala, manya owewuka. Tetulina kukkiriza kuwewuka, naye ki ekitukuuma nga tetuwewuka? Butalowooza nti tugenda kulya mukwano ewaka. Abantu baffe tubaagale nga tussaawo omusingi. Omusingi guno guva mu kukola nnyo. Ebyo bigambo bya bulumi eri abaami, naye ate bya ssanyu eri abakyala. Baawo bw'atyo bwe yeeyisa, baawo bw'atyo bwe yeetwala, baawo bw'atyo bw'ali, oba waliwo ekibanja. Wandibaddewo atema akantu kano n'akaweereza omwami. Singa owulira mukyala wo nga byenva okwogerako, singa owulira mukyala wo ng'ajuliza okubuulirako kitaawe ng'afunyeemu obuzibu bwonna, manyirawo nti ggwe ebintu byakwononekako dda. Mukyala wo ateekeddwa kuddukira wuwo ggwe bbaawe singa wabawo ensonga yonna. Oteekeddwa okubeera engabo ye mu kiseera eky'obuzibu. Abakyala abasinga obungi baagala omwami nga ye kamala byonna, so si lugoojamye. Ago mazima ga butonde, kannyongereko, ago mazima agakaawa. Mu mbeera ez'obutonde, omusajja ateekeddwa okukola obutaweera okusobola okulaba nga atuuka ku buwanguzi. Olw'ensonga okubeera omusajja kijja n'obuvunaanyizibwa bungi mazima. Mu bulamu abantu basuubira ebintu bingi okuva eri omusajja okusinga ku bye basuubira mu mukyala. Weetegereze bino. Katonda yatonda omusajja, kano akatabo kampoomedde luno olwaleero. Katonda yatonda omusajja oba nyina bensoma nabo tuli ku peegi ya 44. Tuli ku peegi ya 44. Twagamba nti bwe tunaava kano ak'obuwanguzi n'okulemererwa nga weesigama ku mazima n'okufumiitiriza, tugenda mu katabo aka Reason as the World Masterpiece. Olina kwesigama ku ndowooza yo egenda okukutambuza obulamu bwonna. Bwe weerabira endowooza yo ne weesonyiwa endowooza yo n'otunuulira endowooza y'omulala ogenze. Era nze ŋŋamba nnyo abantu abankubira amasimu n'okumpeereza mesegi nti Mwami Lugonvu nsobola kukola ki? Nkubuuza nti ggwe osobola kukola ki? Tewali muntu asobola kukutegeerera nga bwe weetegeerera, kubanga tewali muntu asobola kukutegeera nga bwe weetegeera. Bwe kiba nga tewali asobola kukutegeera nga bwe weetegeera, era tewali alikutegeerera nga bw'osobola okwetegeerera. Kati weetegereze bino. Katonda yatonda omusajja ng'alina amaanyi, yamuteekateeka bulungi abeere ng'asobola okwaŋŋanga embeera ez'obuzibu. Teekako okusoomoozebwa. Omusajja ateekeddwa okukola obutassa mukono okusobola okubeerawo. N'ebitabo ebitukuvu bikyogera lunye nti omusajja anaalyanga ku ntuuyo ze. Eyo y'ensonga lwaki abantu beewuunya nnyo bwe balaba omusajja omukulu ng'akulukusa amaziga singa aba n'ekimusoomooza ku mutima, kubanga mu butonde omusajja bamusuubira okubeera omugumu. Basuubira omusajja okubeera engabo ey'omukazi gy'addukira bw'aba ng'anoonya obukuumi. Singa omusajja yeesanga mu buzibu, asuubirwa okusala entotto asobole okubuvuunuka oba okuvuunuka ekizibu ekyo, so si kudda mu kulaajana na kukulukusa maziga. Apaana. Ewaka abakazi tebatusuubiramu bagamba nti ez'akameeza tewali. Obeera ku kitanda ng'omukazi amukusuubiramu kugamba nti kwata oggyewo 20,000 ogende ogulire abaana ekyokulya. Tebabeera basiru nti obeera ku kitanda omukazi n'akusaba ez'akameeza, kubanga ekyo kyava dda kya butonde. Olina okucreatingawo embeera nti mu bulungi ne mu bubi obuvunaanyizibwa bubwo. Bw'onaalwala omwaka nga tosobola kulabirira mukazi, ajja kunoonya amulabirira kubanga alina okulya. Kituzzayo nti omukazi obuvunaanyizibwa bw'atandika okubutikka abalala nga tabutisse ggwe, manya ogenze. Manya ogenze. Ku mukono omulala, Katonda yatonda omukazi nga kitonde kigonvu. Bangi ku bo balina emitima eminafu ddala, bagumiikiriza ate nga bafaayo. Abakazi tebatondebwa kuzaala, tebatonderwa kuzaala kwokka, wabula n'okutukuza. Bateekawo embeera etebenkeza buli kimu. Okugeza, abasajja ogwabwe gwa kulafubana ate nga bo abakazi basinga kukola gwa kukuuma mirembe. Singa omukazi teyaliiwo, n'ensi eno singa yasaanawo dda, kubanga abasajja bandirwanaganye bonna ne battiŋŋana okutuusa nga omu awangudde abalala bonna. Naye waliwo w'otuuka akaseera ng'owulira waliwo akantu koyagala okulumba okafumita endondi. Mukyala ga mwami bireke. Omukazi nga tosobola kuwooyawooya bbaawo, nga tosobola kutebenkeza bbaawo n'omugamba mwami ebyo nedda kireke ekyo, manya olina akabulako. Y'ensonga lwaki kya butonde omusajja okulabirira nnyina amuzaala. Wano nno nawo wa nsonga. Eno pulogulaamu twali nayo ku Lwokutaano, abaagiraba. Y'ensonga lwaki kya butonde omusajja okulabirira nnyina amuzaala, mukyala we oba ne muwala we bw'aba amulina. Wadde nga tuli mu nsi mu kiseera ng'abakyala bangi bagagga n'okusinga abaami era ng'abalala bangi bali mu bifo eby'obuyinza ebinene, kino tekiggyaawo kataala katala ly'abasajja kukola buvunaanyizibwa bwabwe. Mukyala Jennifer Musisi akeera ku makya n'asaba ez'akameeza. Mukyala Allen Kagina akeera n'asaba ez'akameeza. Obeera awo ng'omukazi country director mu kitongole ekimu, nga ggwe oli musuubuzi wa mitayimbwa, naye nga ggwe buvunaanyizibwa bwo. Bw'otandika okulingiriza ennyingiza y'omukyala, mbu simanya tannyamba tankwatirako, olwo ogenze, buvunaanyizibwa bwo. Buvunaanyizibwa bwo. Omukyala kabeere nga si byenva okwogera. Kano akatabo koogera endowooza, era nkimanyi nti bangi. Abagamba nti singa n'owanga abeera ng'akatabo ako bwe koogera, omukyala kabeere ng'asinga omwami we ennyingiza ya ssente, tekimuteekako buvunaanyizibwa kulabirira musajja bepo ng'omusajja alina obukosefu ku mubiri obutamusobozesa kukola. Baganda bange, owulira akatabo noga nti koogera ku bulamu obwa bulijjo. Saawa zidduse, munzikirize tujja tandikirawo ku Sande ejja nga tunulira okuwuliriza n'obugumiikiriza. Kati mbagambe ki ekirala? Twefumiitirize mu bituwuliriza. Ebikukosezza tobikyawa. Bw'ozuula nti obadde okola bingi mu nsobi, noonya bw'obikyusa obikole mu bulungi. Buvunaanyizibwa bwa musajja okulabirira muwala we ne mukyala we ne maama we. Mbaagaliza birungi byereere. Kale n'owulira. Buvunaanyizibwa bwa musajja okulabirira mukyala we, muwala we ne maama we. Weefumiitirize mu bigambo ebyo. Omukyala ne bw'aba akusinga ennyingiza, ne bw'aba nga mugagga okukusinga, olina okusigala nga ggwe mukulu ewaka. Tokkirizanga mukyala gula kitanda waka. Tokkirizanga mukyala gula ntebe. Tokkirizanga mukyala gula TV. Tokkirizanga mukyala gula mifaliso. Bwe munanyiiga ajja kusiba ennyumba agimalewo. Abakyala ne bw'aba ng'akusinga enfuna, Simon, omukyala ne bw'aba ng'akusinga enfuna alina kugula maseffuliya na masuuka. Ne bw'abitwala ggwe osigala osobola okubeerawo. Naye bw'onaamukkiriza agule ekitanda, ekyo ekitanda mukyala wo nga yakigula. Waliwo ali wano nga gwe wagula ekyewuwo ng'oli mukyala? Waliwo ali wano ng'omufaliso gwe musulako gwe wagugula? Waliwo ali wano ng'entebe ze mutuddeko gwe wazigula ng'oli mukyala? Waliwo ali wano ng'oli mwami nga by'olina ewaka mukyala ye yabigula? Mbaagaliza ekiro ekirungi. Tonsubya lugonvu mwana wa mama.